Kampala aganye. Najja kuva gulu aganye. Sijja kuva ku sente nnemye. Okay. Kale baba gabe balabe Kenzo. Of course ne uma musajja mu mutaka. Ati abadde bavuma Kenzo. Bagenda chikola bati. Awe wali fire. Ne Kenzo tanyigo mwe mkulembeze omutufu. When you have that kind of leadership skill in you, toba muntu anyiga no taking things personal. Bo chimanyi bano bana abato kugwe. Actually abantu kudde why don't you see this abazemu ku nsonga eno ya sali ayinzo be yakubide sali na mugambo wayi bagubiganye bagambi ndi ngaba kuliko nyo bagambi bagubaganye asabolo chikola simanyi osaze kote atuze muti edi samsula he has talked about all that and what they are going to do about it. Okay. Yes, sente ziri byona byogeddeko sente gulu je ziri nyinja atukakasizga bisawo biyitirivu nda zichimanze bonange. So aya nikudde ndoza let's get that Kenzo story and then we have a break. All right, better. And you come as a president nga edi Kenzo federation mukwano gwa brother wango ya gama antino nkubadde oluyimba wabo mpadde oluyimba kiwedde it was a gentleman's agreement. Yes it is. But do you know nti gwe obutamanya teeka era nsobola okukima ekisookera ddala ekigambo ky'okusabiriza tomandisoose ne mukizza ebbali eri muntu atalina bizibu naye kisinga obukulu kubeera na ideas. Some people have good ideas, some people write proposals ezigenda ate okumeka okukola business ekyegedde so bazitwalayo ew'omukulu nti nyina idea bweti what do you think bwe tuteeka mu kino tukola bwe tuti ekyegedde then wadde abaagala handouts n'okugira tebabulamu naye abasinga batwalayo brilliant ideas enensi ezimbiddwa ku ideas ate nga zireetebwa individuals so saagala mu mixinga bino nti buli agenda yaba agenze kusabiriza ekyegedde this time around siga mambo yabagobye tabagala teri muntu asingako bakwagala bantu nga afande Saleh egola ayagala nnyo abantu atazimbye nnyo abantu ya dedicating obulamu bwe bwonna eri abantu kyovu naetabeera mu bibuga atabeera mu zimashu n'otula ne waso ne weewuunya ya dedicating obulamu bwe bantu yasinga okubaagala era ne bano okubaga nti bana mugende mu structures zammwe twazizimba kati zaateredde yamaze kuzitereeza teyabasindise mu kiwowongole no era agenzo basi ndika nti mugende mu structures zammwe mukolereeyo yamaze kuzitereeza era bwe banajja era bagenda kufuna okuyambibwa okyegedde sinze nzekka tuli bangi naye yennyini afande Saleh ali gavumenti yonna mweri okyegedde sinze just ndi mukulembeze wano okyegedde yes okyegedde yes naye nga mwali nnyo era abaagala era jja bayambe era jja babeererawo but through structures simple as that okubaga nga bwe nakugamba nti aa oyagala mmere nti tula wali nagireeta simple as that. You don't know.